Uganda, BYOGERE. Subscribe to Uganda, BYOGERE. Tuli nawe. No, ye motoka jitukute kwe nyini nyini ye tulete doku wira nga tujia umukasira kano kugira ku motoka kamio ni jivamu wade kamio ni mamuwe motoka yubije era ye mune namba ye mune bobi wae ni javuga na ye ya kamio ni ya laba wose mbeleza era ina kukutiliza kumukisa yubije ye mune ya bobi wae orabe che mngamba bando na ito seti inga anti laba yo seti inga kufumu laba yo Waluwe bintu katibu watu gira agiranya. Chameleon is a former number one West Africa, former number one wa Uganda, former number... Omanyari kwa former chitegeza. Chechiri kwa former yari. Afuse vijukizo. Sikiri ziganyana au. Gwe, katika nkuburi. Chameleon umuraba. Njagala Chameleon nobula mbwange. Chovora wali naronda ye atene nkakuma akalu. Nemanyanti bagenda katukuba. Neka nkakume kuralo. Famile ya mayanja. Ye chasi. Famile ya mayanja. Actually etubanja. Nakati. Famile ya mayanja singa tuwa ina government etegere katuandu wade tujisasura. Kubanga famile ya mayanja ya himi lewa no Uganda nga ye Chameleon. Koze ya mwega tako mulara gwen evya lo evya dara ruagadi. Lwakwanga bantu mamu ogera ogoba wana wakongo. Ruagadi natani kukua ndigida nga kuwa lingala muluganda. Baida wabantu wabu usama so ragadi. Ni ye vya dada ragadi ya kora chinene. Wakuanga siyo wa poko poko. Now, evi ya kuwa sise, kuwanga music ya rata mbila lili ingala. Ragadi na akuba mambuka na akuba newa. Katika minu naba Mugezi na dia nateka muru swahili. Na areka ragadi. Now, na ye as a family. Kwa hile bali bali weba tibone. Chobola wa ragadi ya funya nyo sente. Gugendo la we machindi. Atenga agura yoda. Bano bakazimba kubuli de ragadi mugaga na chiga manager no sare na mugano musajja go to the one bongamba nga ragadi go yangambi na tondetiranga abantu ba pitu I told that to genosare na mugamba tondetiranga abayimbi nga ba pitu mu ndowoza ne mbitabo ngamba ragadi eyagure nyumba eyagure machine lazimba mu jenchenda ne bana bazimbya ku murembe kwa muwano nga mbawa sente tobandetira kichengeza ko gamba gundi Chameleon okusaba si chechibi nokuwe wanange bampa Walwo na yaka nku bake cha magero munakwaga ogenda kula cha magero mugenda kuleta kamera mulabe cha magero nabaga fa mixer twaje najo wabula osabyotya Chameleon tosubula kujja no ne bakogeze ebye kisiru ebye mbwa mbuzi nti mvudde mu NUP waliyo di yatugamba ya yali yaliyo di atimanya ala tugende bwetu chimpola mpola chobala nade tanise bulungi nga kunyonyele chali ku sharing olu no sazam ebyebigambo yabiyogera mwe nyinyi nyinyi nakugata banga ko mu NRM imwe nyinyi yabiyogera nokiriza gwa kakalaamu wayali atugambi anti nokiriza Chameleon bamuita Chameleon ekigambo che kitegeza never be trusted kubanga anchuka Today, solo kugamba anti no. Chameleon is Chameleon. Katika mkule. Chitegeza achi? Nchuka. Kati olaba Toyota mwana change. Chameleon. Chameleon represents omuntu achuka chuka. Nonti reliable. Osolo butaba na... Nyamche nandiyo gede na haba jakunyiga. Kubanga omuntu achuka chuka. Asawa no kuchuka mburiri. Jowa domu subiro tunzo omutwe. No kuata kubigerenga. Ya chuse dabwati. Chameleon asawa kuchuka kumkaziwe. Nadia wati. Omutwe na kuteke. Kalibuka ya gena kuata wati. Nga kuata bigere bulengo. Ya mwaka za achu. Mkazi ya ino. Anti achuse. Kumkwata. Kumisaji ya ino kera. Yo neche. Yo neche chiri. Anti achuka. Kati Chameleon. Inze. Nandi wade nsanyuka. Singa. Bamu wade. Na atayogere ilako bigambo. Bimuzika. Masa unokuwe mboto kana. Chinu nebata unokuwe. Tori Muganda. O inokuwe bata. Chichabu wangu. Ngo manye mirundi jemba dene President 7. Asolo kunjo gezebe chisiru. I can't give a damn. Otoye che mgamba. Nganjo kogane President 7 nganjo gezebe chisiru. Chari chibadewudu. Nebo noba laba abama alo, abave mubunaku, line gwarari ya erie nare mwere ya mabera garinga makuti ya buriwerija. Bana ngena kuzara umana, ngena kuzara ya museve ni indi sare mhozi. Nzare, katiyari wo kuzara abana ba family, bebyo. Kakati, ogeno kula babalala, bunda ba wetu. Gwe bagambye Toyota ya kasoko, Chameleon gwe asosoko kwe motoka.
Katika yamutwala namuwa million. Kumisibu vya isima. Nema na isima ndo zatasala kukiriza mtu. Ngaite ba mwaya dechi kumile eniva uono. Anti katiche nkugamba. Isima na mugamba. Obuna kubuku vude mabega. Hey, agani isima. Hey, agandu kankarua. Isima. Isima obuzibu wali na. Bamu koze samusajja watu. Elanze nsasi de isima. Wakati emiaka jage na mja na mirembe mitamazire. Oisegera. Ele chakumi ya isima anga tana waku guambu gubugu. Chimucho kaa. Ntikati ya tani kwa ukulia kumere karuba. Alio bukupa. Neno jenera yeji bamuteka mbiu mabiyagu mbiya sauna. Andi wansu katieche. Kana muwewe miaka yeje vili. Ajakuwa na mirembe mitamazire. Kinewa liye rindo. No problem. Kakati. Kamili yoni chizibusicha muwa motoka. Buri omba muwa. Nze njagala nye Eddie Kenzo. Eddie Kenzo is a representative of Chibaita stardom. Eddie Kenzo no omuwe mmele. Ajirianga atayagala. Nenge njale muruma. Na mulaba kwa kwetu wali kulumbiru wagundi. Wa mama wali stari wali. Yes. Bana ba mwega ino kulia kamere. Yaga jirieko wakili tumaini tulideko na hawe. Ata another thing chenalaba kukenzo. Chiyakola. Nga wotila na ukwela angolina haba. Ntua wakua gala na ingoli free nabo. Na ya chirina. Walua mwane ya jana agama. Njagala just kuogira kona ye video kolo. Alie wakate gire. Tude wali pita. Wawo gane moto kati. Kwa jimili reno kwa teno. Ategere nchi tulina hawe. Na agama hello. Ndi wano ne mukwano gwa mwedikenze edikenze ndine mikwano jamu nena banga obulamu abutwalanga abutwala ize ne oba ize abukolera mu bwa star because he's a star tosobola kuba ne kati ekita wanya Chameleon. Chameleon is frustrated ne mugenda tosobola kuba omusajja mwagala unzike vubi anti laba yo oyimbide myaka 27 family ya mayanja gwabadde omukulembeze w'ekika. Otuka leti mnyimbe, ateba ino kulinda. Kati palaso ya chikola. Kati ino kankubudi, echintunga chachuse, ulawa palaso. Palaso ya soka na jane tumunyoma, atutude kumutwe. Emiaka ejo, tukiriza tunyampira tukole binabu ya yagara. Wizo mulaba weyazeo kuliko odinga. Wizo mweyo mwaka kumune echitunga. Mpala! Music wene kuyiyako kuyingire negundi yingire mu matuga abantu eyo family katonda ajiwo omukisa wabula Chameleon ze chemanyi yabaze mu nti nkuze sikyasola kuyimbira myaka ejo nagamba wowe nzija bilioni kati okunonya sente si kye kizibu nayo zinonye zotya kati Chameleon kiyandikoze kyandibadde ekyo kimu yandigumikiriza abantu bakyali ne bamuwe motoka ne sente nenga teyeyanise Nanti yabadde agala teka uchiria setting free abagambe nti banewe no jiindi kwa yagambe no kagamba muteke ho kamera mbagulire chi anti chiribwe chiti chiribwe chiti yachogera ne kushia chiti anti chiribwe chiti Chameleon will never be trusted kakati nokuwe simba kuwero si tacha asobola actually babye mugoba mu anti bakuba no de wakachobola ba kati chobola ba nagambi nti kakati Bob Wine chayogera I defeat you academically asomera Harvard I defeat you financially abana be ne baganda ba kamwa bobwaina abasembayo baina zimashion I defeat you physically wamulaba we yakuba pressure ponga mu 7 baba baziri recordings ya baida live ku Facebook echachi financially spiritually muchara bobwaini mulokole buli omwachi manya ava mu family ndokole sitegeza na abana ba bobwaini ne bobwaini and what Kaimba, kaimba. I defeat you academically. I defeat you. Na. And because of it. Kadono inakuza echi. Kakati, chitegeza. Nti Bob Wine. Bia imba, nze kankuri echi nchimu. Take it from me. Bob Wine nabi. Uwe madenja galo kunda. Bob Wine. Teri yomuntu. Ayogera bigambo nga abi imba. Nibitu ukiri anga uchari mulamu. Bino baka fere bintu bitu ukiride bafude. Ya imba dipo naziga na imba kumwenge kukoro ubichi. Baba sude. Bob Wine okumanya nabi. Era aline katonda. Katonda amuganyi zizo kuogere bintu. Mumulembo ugudako. Na amuganyi nukumera mumulembo ugu. Atena kukulembela nukukulembela. Waka tutuina president. Na waruwa president waba antwebi ya lo. Otege deku che mgamba. Mbani nga tuleme genda saidi zene. Atu uliriza. Anda bayo. Bob Wine watuka. Na imbebe bintu.
Chameleon yandi badde agamba obwavu bunnuma. Olaba ba Maddox. Maddox sematimba si bagagga. Ne abasajja ababaganda ze siri nnyo Muganda. Abasajja ababaganda balina ekintu kyeberekeramu. N'amanya kantambule mu busente bwe nnina sigaze ekitiibwa kyange. O esente nyingi zenjaga zinansangira maso beba kabuye sembogo kabuye sembogo yandibadde yemala semboga yandibadde agende guru nakaba niyo mulaba semboga nate mutabani wagenda yo ateye mutabani we ati jamikali kino jamikali chabadde ebanga lunakolera gundi aina project nyingi nyo jamikali chabaida we ne kadaga nyo jamikali chereta gena nako guru mbyaguni nga yasama bwasami nedda jamikali che yasoko kuiza president 7 oluimba ne bamukube mikono eno yayimba na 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 e, olimba lwa Jamikali kye lwa ino kukola kampeni ezagwa ne bamukuba omukono ne baleeta ono gundi Ronald Mayinja gwe babbiramu muzeyi n'olwa Jamikali kye Museveni yalukolerako ne video ne balukuba ne bakuba Jamikali kye ezembwa tezaagala bantu bazikolera baleeta be babbiramu ba Ronald Mayinja therefore okusaba si kye ekikulu okikoze otya Chameleon bamuwa ebikolwa ebimu ebisobola okulaga nti wa oyonja oyanjabuse nti webakuwa akamotoka ogwa bigo webale nnyo tata tata sign of respect sign of appreciation nze nsobola kikola kubanga ka wisdom siberanko ku level ya Chameleon naye ate gogwa gorobaga naye gwe nzo Johnson nga tudene president 7 mu HT wasigala eri naye ate tasola ta gwe namugana ko gomzei kozi bano ba King Michael nze wisdom sibira nkonga siri ebigabi byange tebiri mu ngatto n'okuva mu ddwaliro bandeetera mu ngatto okuva mu ddwaliro najjira mu ngatto okutandika okuva kulibwa maama wange okwavula nga ndi mu ngatto kati omanyi nga kye mugamba kati bw'oba oyogera bana ba UPE yogera nabo mu ngeri ndala nange endala otegedde kye nsuubira mu Chameleon naye Chameleon tomunenya nnyo tasobola kubaawo ng'Eddie Kenzo gwe walabanga wali nga munaku nga kati bamuteeka mu New York billboard kati atenga gogenda ogenda mu komite z'abanna Uganda atenga Eddie Kenzo abeera n'aba movie star naye Chameleon tulina kyetu kyakuwa that is one or two anti wuliriza tetulina naye enkomerero ye erabika etya naye bino byetumwogerako bimuyinza mumubaliriza bitya anti wuliriza asobola okubaawo ne tutamujjukira I know lwaki bannayuganda banyiiga ate tebeerabira tukyajjukira bafire ebbongole lutaaya because they never disappointed people baayogeranga ku ekyo ekyaliwo Bobi Wine right now tugamba is a replica oba Bobi Wine ye basudde waleero why Bobi Wine tumugeza kubasudde ku byayimba n'ebira kitegeeza ne basudde tukyamujjukira ali w'amaanyi basudde waliwo omusajja mu Canada tajjanga Uganda tajjanko waba basudde azimbye amaka ga I mean entana y'abasudde egenda kubanga erambulwa bulambulwa yakira ba Jamaica lwaki olw'abasudde Chameleon by'otandisa okukola mu myaka gye egy'obukadde binaawanirira abaana bo mu community era palaso nebaza Katonda olwa palaso kubanga ensobi za Chameleon tebagenda zitaya ku palaso ono mukulu we wakoledde ensobi palaso yayimiridde kyovala ne Katonda amuyambye ne gye bali bamubandinze I'm so happy for palaso Chameleon bandikuwadde emmotoka n'otokola vidiyo ng'obagamba nava mweni UPE kiringanga namukaddewo agenda yeye n'alemu esiibula efuluma NUPE mwana ye mugole omupyajja ate gw'ogamba nti nno nvudde mu mugole ngenze ku namukadde obadde kiggwe Chameleon kawempe Muslim eba yakusomesa bulungi simanyi kawempe biti kawempe Muslim gye yasomera eba yakusomesa bulungi ensi yonna ba president b'amawanga gonna bawanika NUP na Bobi ate nga gw'ogamba omunyampidde yandibadde abeera watya mu mbeera ng'omusajja teyamuwaka yandigenze n'asabiriza sente ze ne bamuwa emmotoka n'atayogera nnyo kulumba musajja naye kambuze Kaye olowooza nupe yeetaaga Kamiri before nga bino tebinakubiira ebadde mwetaaga wonna ebadde temwetaaga ate tekyamwetaagira ddala mbadde ngamba wali eri mu kaseera kali baali badde bamuwaddemu kaakaddi balowooze nga basula omuddira Bobi Wine musajja Mugezi afunya ne intelligence olaba nze njifuna olwo Bobi Wine baba bakimanyi nti oli n'oli bamukusindikidde Bobi Wine yakitegeera nti kidandala mbega namumakadi kidandala gwe gotusuubira Bobi Wine n'ategeera nti eno Chameleon
kubanga ti come to think about singa Bobi ni esembeza Chameleon. Okimanyi nti kati singa abantu bavuma Bobi wine. Ne yakulaga mpuuga. N'omugamba agenze kuba mpuuga bagenda okusinga akalulu nze naseka. Ngantuna bagamba nti no abedi wine kabagenda mu kubaka lulu. Kale abasajja abedi wine kaba doctor mugenda mutyo lwakana ka Bobi wine. Ah. Katolu bwama eyagana ogenda ku Bobi wine. Alieri ali misango na mpowe uze za chika. Musajja watu era tumusabire nnyo. Kwango omuntu asolo kufira. Katolu bwama atambula ayogera. Ayogera katolu bwama atambula ayogera. Nza katolu bwama nzo mugaga we Kampala. We Uganda katolu bwama atambula ayogera. Lwansonga ennaku n'ebisirani byonna byonna ebyandibadde ebya Bobi byadda ku katolu bwama. Bobi wine either mujjako omukisa oba ekikolimo. Kubanga omuntu Katonda gwafuseeko amafuta. Bw'osiri wala Katonda yakuba ekikolimu ye katolu bwama. Otegedde? Nkufuna? Kakati katolu bwama atambula ayita Katonda kibayita sleepwalking. Kati Chameleon tayize ku mbeera ya katolu bwama gy'atambulira mu Kampala. Njagala obe Chameleon myaka egijja. Nze famire eno first family engimanyi. Ebuuza eki? Iwe mwana wogu. Iwe mwana wogu. Uli mwana wani? Lera basolo kusanyukira ba Toyota. Enkya ne babanga tebakulaba. Ngoka babuka byobbalaba. Chameleon manyi yetaaga sente. Nekola kubitwala sente ze nnyo. Chameleon agenda kuluma abantu bangi. Chameleon agenda kuluma abantu bangi. Buli muntu akimanyi Chameleon we naleni. All the time. Na yate wo vayo no we yanika. Chenkugambe, why don't you see how Eddie Kenzo does it? David Lutalo, mukwano gwa sale. Lwachoro za abantu bacha wa David Lutalo. Lwansongo wa agenda eri takulaga nti atasiri wa de. That is David Lutalo. Lwacha abantu tebacha wa Kaye wisdom. Kwana bagamba, ti President Museveni oliba dogoli nga yali ndoga ate kati ate. Listen, edogoli furuka. Nengamba abantu okuwagira President Museveni is not a definition of stupidity. Siri chidoli oba chidomola. Museveni ayogera ekintu ne ntunula eno. Gwe kati kankubuulire nkikugamba. Kati kankubuuze. Olowooza hamu nampita eno. Ne bampita n'entebe ngenda wa. Nze Kaye wisdom. Mundayo. Nkigamba ngenda wa hamu. Ensonga. Ati kakati gwe litobeerangayo ntebe. Ffe twali babaddeyo. Gwe atamanyi America gwagiwanira wano gy'olaba ku firimu. Bobi wine Chameleon yandibadde amanya. Ne byenjagala nsolo bijja ku mikwano gye NRM. Chameleon oyo mmanyi nti nga yafunye audience ne studio n'amuga studio mpayi mmotoka. Studio asolo kyebunya n'agimuwa. Nga tufukamidde namukamu. Ate abadde n'emmotoka ye. Sigamba nti gye bamuwadde adetayi. Kyenkugamba abadde. Gulizandana mulaba mu pasota yeki pasota Range Rover eri jabadde nayo yagundi efanana anti katira bayo bali abasajja bakuwa basoro kuwe motoka ne batakuwa card basoro kuwe motoka ne batakuwa na card ya mafuta ne kweno jibamu waluwe eri ya white mpe nkoni jabo otegedde basoro kuwe motoka ne batakuwa card kwe ngali ne bali bamwadde ne bakuwe motoka ne bakuwe motoka ne batakuwa card ya moto ne batakuwa Baso anokuwe motoka ne batakuwa kadi ya mafuta nga bamanyi timudachika mu mwaka gumwe genda kulemerera. Goroza Chameleon watuna bwati Eddie Kenzo nga ogende Masaka bagamberi frati yeneri ye. Goroza awulira ate. Nenda yali nakiye kolede. Anti tuli mu show business. Togamba nange ndi mugagga. Sibya nange ndi laga tulage. Bwenjogera kupanamera wemba nti ninywe uchai. Sigabuga nange ngenda kupanamira nkusanzeewo sanzeewo njoga na bossi bayo yes yes kakati togamba bugambi nyinente sente mekazi bajja munte nawe solo kubezaawo ani achayagala kunye bibongo byekisiri tuli kunanga broad side nanga byetunywa anyway abatulaba kikoze mpola mpola kakalaamu manyirwa ki nze obulumi mbulina kumutima kati kakalaamu toyina bulumi Nze nina obulumi bwa Chameleon. Nina obulumi nti manya abantu be bawe motoka nenga tebavaayo kweyanika. N'omukuumi. Olaba ne bebe. I think you know tebaji wa don't be up for you yakirese bule. Toyota wa nyoko. Awagira kibiina kya nyoko. Obadde kinaawe. Novayo ne weyanika ebyo.
Banuwe bazifunye bakoze batya. Bari yakitinze batya. Kathari ni bamu wako sente na aziragane mu video bwa tojira ba. Echikuti ya chiti. Yavayo na akuba wali ama vivi na nyampa nyampa. Gwebi wayo gedi vya kunyampa. Mbade ndoza, wanabawo tusizo kugire shigambe chungami zi ya chili kawikako. Sima nche chitegeza na yewe osuro kugire bigambonga vya kunyampa. Chameleon ni wanyampie. Wanyampide. Otegede chengu gamba. Tusubula kugira. Tusubula kugira. Ngulaba ba na Uganda ba nyivu. Ngulaba na Uganda ba ugeno kuhimili. Yeso kadie. Yeso labanga Uganda itagenda kudawo. Yesu wetaka sente. Nechikore mungeri ya wa star. You don't need to talk up. Okay, Toyota kuwe motu kane sento. Mugambe webale. Webale kumpa. Banange Toyota webale kumpa sente. Don't talk about Bobi Wine. Don't talk about Bobi Wine because Bobi Wine is a representative of 44 million Ugandans. Gwena bagamba mugende kiruhura. Bobi Wine yafuna oburuwe kiruhura nga tatu usena yonga tewali wona agent ya bukwata. Nga bantu babutia. Bobi Wine ingi de mitima jaban. Gotunyumiza wa goba bakongo. Gendo obalie. Hukoba bakongo. Kakati tukole tutia. Kalaba Nigeria webali bagobe. Tukole tutia. Tosobola kweya ni kabotio ku Uganda joraba nga nokuba wano Uganda bagenda tujja ko sente zetoleka mu bank Uganda batujja kemi okumaba na basiru batujje ko se ne ku ngudo zo tambuli yako baga tujja ko musoro baleta mateka gagama kakalaamu obane millions zo 5 ku account ngo rudo zikosa tugenda sijja ko goroza bank government ya Uganda soro kujja sente za rakana rugonda ku account ezikose era bagenda kuchima za banako. Chameleon, where are you to talk about such things? Bobi Wine is talking about those things. What am I going to do today? What am I going to do today? I told you, Chameleon, agenda kuluma abanna Uganda to extend. Bagenda kutuuka nga tebeesiga bayimbi abantu. Ate Uganda eringa nyama ya gundi. Uganda antonu. Baku chawa ni baku tunu ya batu. Chobora neba za katondoro wa paraso. Kubanga familia ya mayanje. Wadeja kukirira. Nekati paraso. Standing alone inga batu. Wiza imilide yeka. Wiza muomu waka kumune chitundo. Jakuraba. Ayimba bibie. Kati bonaba agende guru. Bonane bavayo. Paraso wamu lidekonga zema uri ingatani kakogaribu ya chisiri. Nenze narewa kuspaka. Kamili ya gena na agamba. Yari yadamu Bobi Wine. Hao ya gamba. Namu damu na gamba rashi Kamili ya koze interview yo. Wachi. Tupula palasu te ya BYOGERE. Wizo te ya BYOGERE. Kati familia ya mayanja. Familia ania gambi. Familia ania ine nyimbe ziriko. Palasu. Kakati. Katugende. Nze nkuburi le. Echisingo bukuru chiri echi. Kamili yoni anumi. Ne baba obaba muwadde million dola emu yandi kikoze bulungi abantu baba wadde kwagai ku president 7 fiatu I had the meeting president 7 ni muganda we no muwandisa ali wali fetwa twasiri wala busiri wazi the world is still going na baba si papa mulabe murabe ko si papa nga imiride bwati bamwadde era aha njagala ufuna ka video ka si papa ngagenze mu set house. Omwesi papo ya jaya ambade vesti. Kejaya ambade vesti. Namga gomze yo gambachi. Olia wa muntebe na esi kutegera. Yesi papa is a star. Si papa ata ina ruyimba. Yajira mvesti ukura wa musebe. Namga mboria wa muntebe na esi kutegera. So kompeo kusendi. Nema msimbo runana. Na isi ngloze liya. Uliriza nema mworu. Ate surprise na muna gani gwe. Ya bade kumwenge gwe ni wagani. Tiene chisimuza chichi liba chikui. Katipobuwa ina wajira mwao. Atia. Awo nkutinkubuza bandu kwande motoka katika nkubule nalaba Judith wabiri nga agenzo kuimbe kansanga Miracle Center Pastor Chiwewes nga bayimba bisera byadda nakanyuga bwate tsumuluzo eche motoka nga ojitunulako Chiwewes aba basajja aba basumba aba Chiwewes bakante bavuga motoka by that time babiri yagwamu Uweji kuwa ngo surprise nze. Weba zoyo mugai mwana chakabi. Pane kusente. You a star. Yes papa. Ye brand white. Brand white guwa muraba. Ye brand white. Tugumikiriza koze seza. Guwa mkozi wa brand white. At
kamiliyoni yanyizi simanyi kamiliyoni wa agenda tereza chintu chino kwabula neba za katondo lwa paraso ne wizo kubanga boba bagenda chikira family ya mayanja abantu bakou abantu bagadde family ya kamiliyoni eyi tuli mu bizibu bya Uganda tuli mu kwego bako bantu tujojeza bujiji tugogera ku bubi gwe nyimba tochazi kubana bwezi tyo mbuna nyegera babo waine mwikojo kukamba na nyingira Bobi Wine, chicho kosewo. Bobi Wine aliku kozi wabane daliku kozi. Nyinga, tia papa. Mugende gendo msajjao. Aje, era kamiliyo ni ochimanyi nkwa gara nyo. Ochimanyi, I respect you so much. Niyecho watomede. Watomede. Bogenda ngamba hozo, muhozo kogra, muhozo ising. Dina kukatono nyo, kansu yungu wateka na kantu wenu. Kamiliyo ni olimu kuwa nukwa President Seven, gendo mubuzi. Nagamba President Seven, waruo wani. Nemugamba President, abayimbi they are kings that bakabaka kubuzinga bwabo. I told the President. Nemugamba ubango diringa na moto diringa na mungaba boda boda. Mazo kunyo nyo na umusajja, ata kurae nemuganda yungu ufuka miroli ya mazi. Hey. Kale mo. Never na. Akume. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe.